Amanya kulia saulo ziwa kansala LS5 kawempe nosi tu. Tufunye chikanga wa mchitundu cha fewano. Lozuwa nyuma alo mchalo omu, okuzalo omwana. Na kubira bawe simu, okumutegeza anti azadde, bawe najake simu. Nataniko mkubira nga dacha kwata. Nafunu obusungu, omwana namu siba siba, nagena namu sula mchinya. Echivideko omwana okola ki, okufa. Chana kunyo, chana kudala. Obuzibubuli kubasajja bannaffe. Abasajja tebakoze buvunanyizibwa bwabwe. Necho bobo manyindi nno, olino mchala. Gwosubira okuzaala oba gwe wafunisa olubuto lwaki bwakubira essimu lwaki ogijjako ekyo kya buvunaanyizibwa ekyo tukubira abasajjalanga abali eyo newankubadde omukazi yakoze ekyamu naye obuvunaanyizibwa obunene budde eri omusajja tiyandibadde akola obuvunaanyizibwa bwe ekitutuuseeko kibadde kinya kya nnaku mbozi oba yantutuukiridde ng'abakulembeze senga yandibadde awulidde nti afunye obuzibu oba okaluubirizibwa mu mbeera ye nga bw'abadde ayimiridde okusinga okutugumbula omusaayi okusinga okujjamu olubuto ekitali kirungi kubanga si mwana muto akula n'olwekyo tukivumira ng'abakulembeze mpozi ate era bakama bange tetujja ggaana kunenya ne ku baami kubanga osanga omukyalo oyo teyantuuse ku kikolwa ky'akoze naye olw'abaami okuba nti kituufu basuddeyo gwa naggamba balagajjalidde abakyala ate nga babeera nabo n'otuka okugamba omukyala nti nze sizaala olubuto olwo ddala aba alugyewa.